Omusumba John Mafabi akulira ettendekero erisomesa abasumba mu Central Uganda Conference avumiridde obutabanguko mu maka obuviirako n'abamu okuttingana naddala mu kiseera kino eky'omuggalo. Ebikolwa ebyo abantu battingana ddala n'olaba n'ogamba nti bannange ensi ekyuse etuuseewa kubanga waliwo obukyayi. Abyogeredde mu kusinza kwa sabiiti mu maka ge mu kimwanyi ekisangibwa munisipaali y'e Kiranga nga kwetabiddwako ba mu maka ge bokka. Asabye abakristaayo okubeera n'okwagala okwannamaddala mitima gyabwe. Singa abantu babadde n'okwagala kwagape bandibadde tebalwanagana mu maka. Mwattu bapoliticians bandibadde tebafumagana. Abantu ku mirimu bandibadde tebalwanagana, bandibadde tebalogagana, bandibadde tebattingana. Asabye bannayuganda okuzimbira amaka gaabwe nga beewala okusiga obukyayi mu bannaabwe. Abantu we bajja okuyambibwa n'okubeera n'ensi ennungi. Sara Mafabi, mukyala w'omusumba ono avumiridde omuze ogw'okutulugunya abakyala n'abaana n'asaba wabeerewo okuwuliziganya. Bamama balungi, mulabirire abaana bammwe ewaka, temubaleka kutaayaaya. Mutunuulire emize gyabwe emibi era mugyogereko wamu n'okusaba. Ate omukwanaganya w'ebyempuliziganya by'aba Advent mu Kampala Zone, Sara Katabalwa, asabye abakristaayo okwesigama ku Katonda mu biseera bino ebijjuddemu okusoomoozebwa olw'obulwadde bwa COVID-19. Buli muntu w'ali mu ngeri ye, kabeere mugagga, kabeere mwavu, kabeere wa mbeera zonna, nzikiriza nti buli omu eyo gy'ali aina engeri gy'anyigirizibwamu. Nayinza ntya okusobya mu maaso goyo? Nayinza ntya okwonoona ku Katonda wange? Okwogera bino abadde akulembeddemu okusaba ku kanisa ya Makerere Seventh Day Adventist Church bwe babadde beebaza Katonda olw'emikutu gy'amawulire egibakumyekumye mu kiseera kino eky'omuggalo. Ono yennyamidde olw'abazadde abasuuliridde obuvunaanyizibwa eri abaana baabwe naddala mu kiseera kino eky'omuggalo ekiviiriddeko n'abamu okufuna embuto. Teebeza omuzadde ng'ali waka, mwana myaka 15, 16, bali embuto. Omwana yagenda kumukola ki? Enseeko yesa. Yeridi ambabali akutidde abakristaayo okwenyigira mu nteekateeka zoneze kanisa. Buli omu gy'ali akubirizibwa okubaako nekyawaayo okubaka ku mitingo okwogera kampuniti zaffe. Geoffrey Rubega ne Disan Mutyaba be bakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV. Kikwasizza entisa, sijja kwonoona.